Enkya leero abakulembeze b'ebukomansimbi basoose kubbula mu luguudo olutuuka mu maka g'abaddu omubaka w'ebukomansimbi Suzan Nabaganda ku kyalo Kawoko Buganda ekisangibwa mu ggombolola y'e Butenga mu disitulikiti eyo. Oluvannyuma abantu bagenze mu maka ge omulambo gye gwasuziddwa okuba eriiso evannyuma ku muntu waabwe wakati mu miranga n'okwaziirana. Oluvannyuma wazzeewo ekitambiro kya misa ekikulembeddwa omusumba w'essaza lya Masaka Yohana Batista Kaggwa ng'ayambibwa kabasaserdoti abalala bangi. Kaggwa mu kuyigiriza atendereza emirimu omugenzi gy'aleese akoledde eggwanga n'ekitundu kye n'agamba nti awaliriziddwa okuyimba misa kubanga omugenzi aliko akaama ke yamukuba bwe yali ku mikolo gya Katikkiro Dr. Ruhakana Rugunda bwe yakyala Bukomansimbi. N'ava we yali najja we nali ntudde n'abaako obugambo bwa ŋŋamba mbutwala nga bwakyama era siina gwe nja kububuulira. Ono wabula asoose kugaana bannabyabufuzi okwogera kubanga omukolo gubadde gugwe. Ate taata waffe yatukuza n'embidde kubanga twabifunye dda. Okuziika kwetabye ku bannabyabufuzi bangi okuleeya esimbyewo ku bwa Pulezidenti John Patrick Amama Mbabazi, ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Justine Kasule Lumumba nga ye Sipiika Rebecca Litwala Kadaga akiikiriddwa Minisita Vincent Ssempijja, Pulezidenti General DP Norbert Mao n'abalala bangi. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga y'abadde okulwa Obwakabaka n'aganzika ekimuli naye okwogera kwe akonye ku luwonzi bannabyabufuzi abatalina mugongo. Kikulu nnyo eri munnabyabufuzi yenna okubeera n'omugongo kubanga ebyobufuzi sikaza nnyo. Katikkiro asiimye Namaganda nti wadde yafiiridde ku myaka mito naye aleseewo omukululo ogw'okunywera ku kyayagala nga n'abatangatanga bandimwebuuliriddeko. Toyinza kuba munnabyabufuzi mutuufu ng'olinga kitengejja. Ku lwa Pulezidenti Museveni, Lumumba atuusizza amabugo ag'obukadde 10 z'akubagizizza mbidde ate ekibiina kya NRM nekikubagiza n'ensimbi obukadde 3. Nfeeyo nnyo ku bbeeyi y'ebirime in recognition of the contribution by Suzan. Paalamenti ewaddeyo obukadde 13 ng'obubiri ku buno ziweereddwayo Sipiika Rebecca Litwala Kadaga. It is absurd that we have lost a jewel at the critical time when the 9th Parliament is concluding its term of office. John Patrick Amama Mbabazi asoose kuwaayo ensimbi obukadde 3 obusomeddwa omubaka Meda Lubega Sseggona Kalya Maggwa kyokka oluvannyuma n'ayongerako obukadde 10. Ntuusa okusaasira kwaffe ffena, omukwano gwaffe, mmemba waffe Oweekitiibwa Fred Mukasa Mbidde okufiirwa omukyala wo. Kyokka bannabyabufuzi baziimudde ekiragiro ky'omusumba Kaggwa era ne boogera ku mukolo guno kwabadde abaganye. Aboogedde bakuliddwa mu Loodi Mmeeya Erias Lukwago nga ne basoose kumugaana okwogera ekireeseewo akavuvungano. Firiddwa nnyo. Zengafe Buddu Nzali Bwawo Kabungo Kalungu Kinyana Mpimbi okuva wano kitalo nnyo. Abala kubaddeko Norbert Mao, Speaker East African Parliament Kidega Jime, olwo Kasule Lumumba nayogera ku lwa Paalamenti. Njagala kusaba buli munnaddippi yenna mwenna tukakane tuwerekere mwannyinaffe. Kimanyi nti waliwo ebintu bingi ebibasunguwazizza naye mulabire ku nze tewali gwe ntwala nga mulabe wange. Yeba Mukasa Mbidde asinzidde wano n'alaga omusika wa Namaganda nga ye Veronica Nanyondo ng'ono yagenda okuvuganya ekifo Namaganda ky'abaddemu. Byonna bye tubadde tutegekedde kampeyini eno kuba tubadde beetegefu tugenda kubikozesa okulaba nga oyongera maaso emirimu gya mukwano gwange gy'abatambula.
oluvanyuma bolekedde Magombe okuziika wakati mu Miranga. Abamu ku bakungubazi basazeewo okuwala mpemiti okulaba ebigenda mu maaso. Omugenzi bamutaddemu ekitiibwa bwe bakubye amasasi mu bbanga okulaga okusiima emirimu gy'akoledde eggwanga era ng'omugenzi alese bamulekwa basatu ng'afiiridde ku gy'obukulu 31. Omwoyo gw'omugenzi omukama bagulamuze Kisa Ssennabuli abaagala ayina ne Dick Mutebi be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.